omuntu okwagalwa omuntu atamanyi, okwagalwa kimbuyege, okwagalwa omuntu atalina kyategeera mu ddiini ng'ali awo talina kyamanyi, wandifundako okukyayibwa kw'omumanyi. Bagamba nti omumanyi yandikukyawa, kisingako kubeera ng'omuntu atamanyi akwagala, olw'ensonga nti omuntu atamanyi ne mu kwagala kwe akukoleramu ensobi. Asobola okukolako obukyamu nga ye akikoze out of love, ng'akikoze lwa kwagala, olw'ensonga nti tamanyi. Nalina ssenga wange yannyumiza, bali bagenze mu kyalo nga balinayo omukolo, nga balinayo nabo ssenga waabwe ow'ensonga. Ssenga yali talabanga ku jole jasi, n'akwata jole jasi n'amuyiwa mu nva, nga ku olwo yali ayagala abafumbire oluva olutabangawo mikolo gye baali bakoze. Ye yakwata jole jasi n'amuyiwa mu nva. Okitegeera ekintu ekyo? Naye okuyiwa jole jasi mu nva ng'akikoze na mutima mulungi, ng'ayagala abantu bawoomerwe byakola ki? Byafumba. Ne buzibu ki yali ayina? Jahil, tamanyi. Jole jasi kyakola nawo we bamuteeka. Nti omuntu atamanyi yadau al-ashya, ateeka ebintu fi ghairi mawdi'ihi, we bitakola ki? We bitajja. Omuntu atakozesa kumanya na kufumiintiriza ayogera ebigambo oluusi ebituufu mu kiseera ekikyamu, oluusi n'ayogera ebintu ebituufu mu kiseera ekituufu naye mu mbeera nga nkyamu, ng'embeera gy'abyogereddemu ebadde tegwana. Omuntu oyo abeera talina hikma,